guys. My name is Robin Kisti, and you are watching Kisti TV. Keep it right there. Abaana abo bennyini abantu abasinga bagenda omukyala awo n'angamba ng'ayina abaana abantu balamu, kitegeeza nti kamala emirundi abadde muntu w'abantu, abadde muntu mulamu. Bino byonna bye tulaba mu social media mirimugi, naye nga kitegeeza nti ewaka muntu mulungi, muntu w'abantu, ate naffe kyekyo lwaki tuli wano. Abantu senga otunuulira abantu abali wano bonna tusuubira nti bazze lwakubanga sereemu, bazze lwakuba nti abadde muntu mulungi. Osobola okubeera sereemu mu Uganda naye ate abantu ne batajjaku kiziijiriyo, naye kitegeeza nti abadde muntu w'abantu, abadde ayagala abantu. Kye ndowooza nti ye muntu abadde asobola okwogera ekintu nga bwe kiri, oba wa NRM ng'ayogera ki agamba nti bannange kino kye tukola si kyekyo, ne wabeera ng'abadde ayogera ku opposition ng'omulaba olumu agamba nti banne opposition kyekoze ki kikulu. Tekitegeeza nti tufiriddwa omuntu abadde talina nti sayidi. Nze ndowooza kubeera bantu kubeera nti osigala ku ky'olowooza tokkiririzaamu, obeera ng'okkiririza nti bannange tulina kukola kino, sigala ng'oli kwekyo. Ne bw'obeera nga waliwo ebikusikaasika, sigala ku mulamwa. Obeera obadde omuwulira nti bw'agamba nti ono simwala aba simwagala, bw'agamba nti ono mwagala aba amwagala. Ekyo abavubuka kye balina okuyima. Kitalo nnyo kino, kitalo nnyo ddala. Wange musajja mwesimbu. Okay. Amale tabadde musajja wa mululu. Tomuwulirangako esimaana yonna. Okwagagana na biri ebyamulimu ekyo kyabadde kulobiza bw'abadde alina, abadde asobola okwetegesa obubi naye tomuwulirangako ng'oba alina ye yaggyeko akasente, oba alina ge yasabye akasente, oba alina ge yaliddeko akasente. Abadde mumatego ne kyalina ng'avaayo n'ajogera nga bwakiaaa. Abantu asobola okugamba nti Tamale abadde mukambwe nnyo. Tamale tabadde mukambwe, abadde ayagala nnyo okukatiriza gy'ayagala. Naye omanye omuntu wabeera ow'amazima ayagala nnyo nnyo okugalaga nti ge mazima, era abaasinga n'okulala alage nti ge mazima, nga baakulabamu agatali mazima abantu tebayita obukambwe. Abantu abasinga bajja ku mikolo ne basirika ab'ekika kino abafiriddwa ezira eggulu, naye ne kiva ku ki? Ndowooza kuba kutabuka, naye nga tewali nsonga yonna yonna lwaki waali badde nsuubiza kyokokole, kubanga tewaliwo abeera akukasi. Ate ne kibeera nti wote ekisuubize enjuba teeba ey'enkya oba famire teeba eyo, olwekyo ndowooza abantu bateemu ki bayamba okucamuka naddala okucamukira mu mikolo. Omanye obuzindaalo buno bukema abantu, batyama okulira bagenda okumaliriza nga basuubiza batasobola kukola. Abalabira bagambe kyekiiekyekiigenda maaso wano era tulimulumbe lwakukulubaga
naye abantu kusimayiwa uberawo kati abayimbi bagenda maaso waya zigenda maaso n'okuyesabesa abantu omwana abaako eddu baba mbanafiawo abanaane basaiwe ye nga tuli wano tulaba ntikukuuma n'okukubiriza abamu bafire endaku gye bali Hasanidi RDC wa district EMPG. Mu 2008 naye n'emyaka 15 nampuliza Kamale mulungi kasibye eggwanga n'ekimuli kya muziki radio nga mbegomba nnyo paka wendatani kugendanga kulimeza gye babeera ekimeza kye nagendanga bakiyitanga Simba wakati awo ekya radio Simba ne mambo bado kya CBS nagye mbasanga ne banjagaza okuyingira ebyobufuzi nyo era ne mbiyingira waliwo omwana gwe bayita Semina Sekitoleko nanyambire wakamala emirundi mu 2006 awuzeyita mayendatandika okubeera mukwano gwange nyo ne bamwamisa ekidde ow'omundeeba oyo ng'otubeera ku leediyo ezo mu 2006 ogeere kamala gyeyayina twatambulanga bigere genda kunyumeeza okuweereza ebirowoozo byaffe naye Kamale we yakimanya natandika okutwanjula mu kampani ez'amaanyi nezaliko tulabirira okuwanga transport atwala ku bimeeza okuva mu 2006 mumanyi mukwano gwange nyo kuva mu 2005 Kamale mulundi magezi ye yali musajja magezi nyonyonyonyo waba atamusekwatikireetinga ensonga okwanalizinga ensonga eriko ate muzimbere wati namanya agala kwogera ebyenjawulo byonna byekutanayogerako pulogulamu ezo zemeze zatwalanga almost esaawa nga nnya nekyali kompeo naye nga wewakwata omuzimbala aba agera kwogera byanjawulo era ensi yonna nga byebinza nge mayuda agera kwogera byanjawulo kikibi wayigira ku mugenzi okoza batyempagire waganyo kutogera ku politiki abantu aboogerera ku maradiyo gano ebiseera ebisinga tebalipalamenti oba neŋŋenda awantu wonna wenina obusobozi ngoluguudo lirina okufuuka kkolaasi olw'ensonga yatambala emirundi kubanga yawa ekyokulabirako era wewava n'abendejje ogera okutuuka ku busaabala nenamwaya bonna ne bagambya a oba abakulu bawaayo ate kati ffe tunaagamba tutya ate nga ye ne kkolaasi yatandabala kubusuubira naye nga bali ne kkolaasi batandise omulabako so abadde musajja mulungi nnyo abadde nga avuma gavumenti n'agibuulirira ku bizibu byayo naffe n'atubuulira ku bizibu byaffe ebirungi byonna n'abijjayo ye nga amazima gaateeka ku mmeeza ebisigadde tumubuulira ate era nga nali mukulu wa sasaza kabaka yali atwala ekontrolo eno mpulira esimu yeyaliyalikole maze kumusaba gomatinge emyaka egisukka mu ana mu etaano era tamala emirundi okujja kuno nga ndaba ekyomukisa omulungi tamala emirundi tuva mu kitundu kimu fena tubakaliisizo ewaabwe mmanyiyo n'ewaffe amanyiyo abadde mukwano gwange nnyo yadde abadde wa movumenti naye mumanyiko ebintu ebikulu bibiri ekisooka abadde omusajja ate lyantama ate ng'ayogera amazina ng'ayogera ekimuli ku mutima nzijukira bulungi olunaku olumu yampuka nanga nti ebudde atumira nawendi nanga nti jangu wano netusinkana nga yaakava mu kalulu kubanga yeesimbeeko ku bwabakabaka bwa paalamenti ewafeye kalisio akayimu bakamukuba era bane mubuuza nti akayimu bakakubye batya nengamba nti sempala nkubuulire nti nza ku basajja ba movumenti abasajja banzibya akalulu ne banziba katono n'embeyo basiijemu nga bomanyi bwe yali ayogeranga ku ebigambo bye nemugamba nti kiki abasajja bali babbi okumanya babbi nga kidde sijja babbira olundi kale waayita ebbanga tono nnyo ngonegumya ng'ali mu movement ate gye baamuka okugamba abadde controversial mu ngeri ye naye nga kyayagala kyakola era abo batono nnyo abamu boogera bya bulimba ayogera kino akola kirala abalala ayogera biri ate akola birala ensonga eyokubiri abadde ayagala nyo enkulaakulana era ngekyekyo kati yali anjagalako kubanga obuleddala bwennali mu bukulembeze nga ndi ku district empigi yenze kolesokireyo emirundi nga gijyo yenze mu paalamenti nga ajja n'akuulya n'agandika tituli nawano nawano nawano
Chesimere vila ko, olukude umewe mimi, awaya matadu wale unamuaya. Tuwa nisunda nyo. Tukasa nyepete kia hita kone kumite, ni parliament. Yari kukachiko kande, ake kanadula nko, ake ulido. Ndabati zama, ingude kone kutinga, inyuka, inyuka, ama gondola. Kuzingazinye kwa huwa kini mbeziri kwa kolas. Akabuto kadoneka sapo wa mkwa nukwa mkwa mkwa mkwa. Na yende mwenye ndela, kuhulita kulimba mazima wa kufu marinti. Mwetikomela chemula rawane. Shari kutu mrubudu wanu wakati nge, mwaka tisola kuzisingani zao. Yeye ni nage na ngamba ndiye, wafu fetu wele ni ikirida. Jangu, nizengena kusetule chikomela, na haba nye ya nye wanawa gena bisetula. Yende wa bisetula. Karuna kanyama.